Tukwaniriza mu program ekyomolo kya mukama waffe n'omusumba Sabina Kaggwa wamu ne Peter Kigula wano ku Spirit FM 96 katonyeza mukaaga. Mukama yebazibwe. Amina sebo. Tukomye ku Spirit FM 96 katonyeza mukaaga olunaku lwa kusatu. Mu program yaffe manyiddwa nga ekyomolo kya mukama waffe. Eyo bannaffe abaakagigwako obugwi emaze n'emyaka 12. Nenga tuli mwaka gwa 12 nako guno gutolontoka okuwako mukama atuwadde omukisa okuweereza eri abantu ebintu ebituzimba ffeffe naawamu abaweereza tetusigadde kyekimu nzikiza n'abala bangi abagiguddeko n'ababadde bagigoberera baweereddwa omukisa mu studio no sirinze ka mu studio yaffe ey'omulembe guno ndina muganda wange Kigula Peter nyakola musabwende bonna abakola okusenga bagenderete okubeera ku programu eno mwensonga enkulu n'abo abagiguddeko tubasaba basikatiremu katono balindeko eddakiika nga ziizo tulabe mukama byateesezza byatugamba olunaku luno olwaleero senga wange eniana lukwago nga bulijjo empango giri ala nkutumidde nnyo nja kutumira ne ku maama wange Ane Makerere n'ennyumba yonna ya taata wange Katumba Wamala mwanyinaze Patience nkutumidde nentumira omwami n'omukyala Musisi Makerere awo muganda wange ahabyona simanyi bw'olinde nakubirako kasimu nemmanya bw'oli ennaku zino abooluganda abali okumpi n'abali ebunaayira mwanyinaze Noel bya Lugaba ennamutambe eyo ne Harriet Fatikema abo nno bali wala kyenva mboogerako waliwo be tutakyawuliza 285 bali eyo mu Busoga n'abooluganda gye musaasaanidde abamu be tutawuliranga nako muganda wange Faustin Bago ali mu Jjinja omwo naye mukama amukozeemu omulimu omulungi ate naffe n'atukolamu omulimu omulungi ati niba simenyeeko mutegedde nti ensi yaffe tugimanyi tugezaako girondoola bano tuboogerako kubanga twagala okubaleetera ekyo mwanyinaze Jalia ne Pros mbatumidde mu ngeri y'enjawulo musawo Beeka n'omwami Ssennyonjo baali kuno oba ali eyo gyatera okubeera naye eyo gye muli yonna mukama abambe so akazindalo nenkakuwa nsebo naye nkwegasseeko nga ntumira abooluganda bonna gye basinze okubanga bawulira obugazi bw'ensi eno bannaffe bakozi bannaffe mukama waffe musumba kamya nkutumidde sebo nange mutumidde kati nnyo ate twogerako naye kamya ow'erugoba kuba tulinawo nnyo akamya sebo ninawo n'abalala bakamya abawerako naye abo gwe bateyogerako musumba Ofumbi musumba Kyobe David Senfuma musumba Sentongo Ekyungu nakusabye okubireko bw'oba owulira n'abasumba bala mwenna gye musinziira uganda wange Butayi weno wenkwogerako okiikirira abaawo bonna bonna ku powa abeebunaayira Peter Dongu Maka Lwokya wamu ne Ezera abalala besimanyi manyiika abo atusabe Katonda affe omulungi atalina kyakunenyezebwa atulamu kutangala kutasemeka tugulumiza okusinga ebigulumizibwa tukuwa ekitiibwa okusinga ebyegwa ekitiibwa nze kweresibwa kuba tumanyi nnyo ne olw'ekisa kyo tusaba obeere mabega w'ekigambo kyo kibuluke mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu kitangule obulimba sitaani bwazze atulimba ate kisimba amazima g'amali atambulemu tuwayo abawuliriza n'ebyo bibalwana nabyo erinnya lya mukama waffe Yesu amiina. Programu ekyomuliro kya mukama waffe ziri ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'e11 omwaka 2022 nzikiriza nti ekkatala Katonda lyatuwadde okuggusa omwaka agenda kutubeera ne byonna ebyetaagisa okuliggusa nkiddamu agenda kutubeera ne byonna ebyetaagisa okuliggusa tegubadde mwaka mwangu naye mu mwaka nga bwe gutambudde Katonda mwatukozesereza mwe bannaffe abali mu ffumbiro naffe bwe tufumba nammwe n'abali mu ddiiro abalya ne tuba nga tulina omwaka gwe ngamba nti mulungi era omwaka guno nga guweddeko nzikiriza nti wajja kubaawo enkyukakyuka mu bulamu bw'abantu abagoberedde ebigambo bino olw'obukulu bwabyo Katonda buli lwasiga ekintu naddala ekigambo kye muvaamu ebibala ebikifaanana nsuubira okulaba omulembe gw'abakristaayo abatakyali bannaddiini bwe ngamba abakristaayo siri ku Anglican Church ngamba abantu abakkiriza Katonda mu Kristo Yesu
abo bayibuli kandi eyo gye basookera okuyitibwa abakristaayo kati ennaku zino bakisaabulula naye nja kikozesa kubanga mwekiri mu bayibuli. Abalokole tekiriimu nnyo ng'abakristaayo oba abayigirizwa. Bino ebirala bizzi na biri byali bizzi ebyajja mu mirembe gwabyo naye biri bibi nnyo mu bayibuli okusinga bino ebiri muno. Kuba bw'obuuza kati abakristaayo bakakalo nti oli mulokole agati ali siri mulokole naye ndi mukristaayo, tekisoboka okuggyako ng'ekintu mwakisaabulula. Abaali abalokole be baayitibwanga abakristaayo. Edda abaali abalokole be baayitibwanga abakristaayo era olusi baabayitanga ab'ekkubo. Kati tuteeseemu obungodiya bungi ne tufuuka kino nakiri ekiri acceptable kasita mubanga mutegeera ki kye mwogera. Bwe babayita ab'ekkubo bategeeza ki? Abo abaazuula Yesu Omunnazaaleesi okuba nti ye Kristo era oli ekkubo Katonda lye yabateerawo okudda gy'ali. Ne babayita Abanazaalaayo. Aye gwe bayita Omunazaalaayo oba Abanazaaleesi era nga babakuusakuusa enkolagana yaabwe ey'akalibobbo gye baalina ne Yesu oyo ayitibwa Kristo. Era gye baakoma okumudedeza ennyo n'okumwogera akate nga n'abantu bamutegeddeko ne babayita Abakristo oba kye tuyita Abakristaayo. So toyinza kubeera Mukristaayo atali wa Kristo. Era bw'oba otambula otyo ng'osaatuuka busaatuukusi mu nsi, ekyo ekigambo kyakuyita ekyo baakukiina nnyo kubanga tokiri era tekikola mu bulamu bwe. Era emigugu gy'abantu egisinga obunene kubatikka bintu bye batategeera. Wiiki singi ezisigaddeyo omwaka tugumaleko naye we gunaggwerako ojja kubanga okuŋŋaanyiza ekikumala okuvaamu oba nnyimba oba bitontome oba services ebintu by'ogenda okukola nga omukkiriza nga birabika ng'osobola n'okuyingira mu maaso ga Katonda ne fayiro ejjudde ng'ogamba kati fayiro yange bino bye mbadde nkola kuba buli kinoomu twayiga wakati awo twayiga ey'okuwaayo embalirira. So si bintu byaku kucakala bucakazi ne weetuuma erinnya n'okola bwotya omaliriza olunaku lwo n'omwaka ne guggwako n'obulamu ne buggwako ne bayimba nti amaze ka fayiro yojereere muli kantu. Kakati bano abakukiina nga bayimba nti amaze ebirimu gye batayinza nakunnyonnyola mirimu ki? Ebyo kyekiseera gwe olabuke obiveeko. Gye twasookera twagamba ku muntu maani ne tusema ku ggwe ne tugamba eddiini oba sitaani kyatukoze okuyita mu madiini. Bino ebigambo biringa ebikambwekambwe naye bya Bwakatonda. Sitaani kyatukoze okuyita mu madiini kwe kutulidyusinga n'atufuula abantu abakwata ennaku n'emikolo. Era omwaka guno Katonda atukubye COVID, alese COVID n'abantu kuba abadde amumanya era akyakusobola okujjawo. Naye COVID abantu etandika okukaaba ffe ab'enzikiriza batuggulewo, tuludde okuŋŋaana batuggulewo kubanga twamanyiira ennaku n'emikolo. Paasika twagiriira waka ne kituluma, abantu tebaalamaga Namugongo kuluma ne kibaluma, ekyasigo tuluma ennaku n'emikolo. Era abantu abasinza balaajo ekyo batuggulewo. Naye ensonga tebagiwa, sinaba kuwulirayo awansonga etegeerekeka lwaki batuggulawo. Ekisooka baali tebatuggalangawo. Enkuŋŋaana zino ez'abantu abangi tebaagamba nti zijira zireka. Kaakati nno akabaata akalimu byogerwa nti lino ebbeezi lye batuwadde n'abazungu lye beewadde yeewaabwe kuba si wano okka we bajja ensimeeri ate nno olumbe lukomyewo lutandise okutumeketa. Kaakati bwe tuba nga twali tubikuka biguse batuggulewo tuzzeeyo mu lumbe tulina amagezi. Kaakati olwaleero twagala okwogera ku bigambo ebirala ebitwongera okutegeera. Yagamba nti ndibawo abasumba abali baliisa n'okumanya n'okutegeera. Omwe mwajjira Mukama waffe Yesu Kristo yaliisa abantu okumanya n'okutegeera. Abatume be baaliisa abantu okumanya n'okutegeera. N'ab'emirembe egizzeewo bateekwa okuliisa abantu n'okumanya n'okutegeera. Abantu bategeere bye bakola. Ku Mande twayogera ku nsonga eya energy resources within. Endasi ezo Katonda zitatuwa nga ziri mu bulamu ffe. Teweetaaga kugenda Bulaaya kyava agamba Baluulu. Bino ebintu bye baakubuulira okukola teweetaaga kugamba nti ani anaatuyikira mu ggulu abituggireyo, biri munda mu ggwe. Ani anakka emagombe abituggireyo, tebiri eyo, biri munda mu ggwe. Omuntu akkiriza na mutima gwe era n'ayatula
n'akamwake ebigambo ebyo ebyobusobozi byonna Katonda bwe yateeka mu ye bivaayo ne birabika. Tebiri wala, tebiri wa muliraanwawo. Kyovula nti ekigambo kino ekyokulokoka it's personal. Gwe toyinza kulokoka Kigula ne mukyalawo n'alokoka automatically, tekiriyo. Era kyavaga nti babiri balibeera wamu ku kitanda, omu aliwo omulala alisigala. Eyo separation ekulaga nti babadde kyekimu, mu mubiri be bamu naye mu mwoyo ne mu kutegeera baawukanye. Otegedde. Kakati olwaleero twagala okutunuulira ekigambo kino, reasonable application of energies. Kaddemu, reasonable application of energies. Endasi zino ezituli munda tuteekwa okuzikozesa n'okutegeera nga tulina ensonga, olina ensonga gy'owa lwaki okikozesa. Kigula bw'otambula ne ssente zo mu nsawo omala gazikozesa. Oyinza okukwata ak'ekizike n'omala gakawo omudaala gw'ennyaanya n'ogazi mpa ennyaanya tekisoboka. ye bw'okamuwa keetaano nti oyagala nnyaanya atera kugamba atya omuwadde akeetaano. Waliwo ekibuuzo kyakubuuzaawo ekiddako. Ayinza okuba talina kyenji zaakuddiza nnyingi. Ogula ekibuuzo ekisooka zammeka? Kyekibuuzo ekisooka zammeka? Kati gwe obadde tusse mu maaso naye bwe tukola nga tulina amagezi tulinawo ebibuuzo. Era awantu yonna gye batakukkiriza kubuuza bibuuzo oba omuntu atakukkiriza kwebuuza aba akutegeerera okusinga gwe bwe weetegeerera, era pulaani ye yakukozesa by'ayagala. Kaddemu kankakuddiremu. Omuntu yenna atakuwa mwaganya kwebuuza bibuuzo oba bw'obuuza ebibuuzo atayagala obuuze bibuuzo aba anoonya kutegeerera. In fact aba akusoma, era nga yakusoma ayagala akuleka wali waakutegeerera osigale nga gw'owuna buwunyi nga nnanga nga luzira bw'atera okwogera nga kye bagamba kyokola tobuuza. Era ojja kulaba nti gye tubeera eyo oba mu bibiina by'obufuzi oba mu kiraasiruumu oba mu kkanisa tutera nnyo okuba n'ogwoyo oyo ogukatira abantu ogutabaganya kubuuza lwaki kino tukikola. Kino kitegeeza ki mu bika byaffe tuyinza okukkitiza n'ebintu kwalula balongo nga nti kyo kyeki babaalula batya kandi babaalula bwaluzi batya kandi babaalula batya nga tayinza kukuwa nsonga. Nina ekitabo kya Muzeeyi Luzira wano kyenzivuunula. In fact si kukivuunula kyenkolako kyetutereeza kikunnyonnyola obusamize bwonna n'emirandira gyabo nenge gyemufaanana. Weewuunya n'okwewuunya lwaki abantu bakyayagala ebintu ebyo noga nti tusamira kawumpuli oli yalwala kiggala ne musamira kiggala kogamba bali baafuna endwadde zaabwe naye olwokuba baali baana b'abakabaka ne basalawo okufuuka bo baafa nga bafuuka bakatonda. Ne tusamira ebintu ebitalina makulu ne bakulimbira ddala tebakukkiriza kubuuza. Bw'obuuza ennyo oleeta obuzibu, bakuyita wa lugezigezi. Kubanga eyo nkola ya sitaani tayagala okukola ekintu na kutegeera. Kyasooka okujjaku kwe kutegeera. Yasanga kaawa n'alyoka amutega ebintu. Kaawa okugenda okukakana ng'awuunze takyategeera. Alaba kintu kimu kino ekibala kino oba yali apo oba kyali kiki kiteekwa okuliibwako. Kati amaddu n'okuyaayana ne kuwaba agenda okukakana ng'alidde. Bwadde engulu lwatandika okutegeera omusana gwe gwakoze eki? Gwalimbye. Kakati lwaki ogera gwakulimbye? Gwakulimbye gutya? Tolina nkozesa nnungi ya busobozi bwo. Omusajja Yuda Isikaliyooti yakola ekintu ng'ali out of reason, outside reason. N'akola ekijjobi. N'agenda yamanya nti abasajja banoonya oba yalukaaki olukwe oba banoonya batya sitaani yali anoonya. Mu nkambi ya Yesu nani ayinza okumutuwa, ani ayinza omuvaamu? Beetaaga akafo akalungi banaamukwatira nga teriyo kerere y'abantu ku ekyo kye baali banoonya. Yuda Isikaliyooti ne kimugwa mu matu n'amanyi nti wano nkolawo ssente wano. Obusobozi yabulina naye yali ayagala nnyo ssente. N'akozesa obusobozi bwe agenda okwejjusa oluvannyuma abadde agati bannange
diru sibwetu yabalaga mitawanagi sente zammwe zizino nzikomezaawo alinga agati omusajja mu mute kakyawedde dda sitaani tanoonyanga partnership naawe ekyo takirina era tanoonya sapooti yo ekimuli mu bulamu bwe anoonya kukuwamba akozesa obusobozi bwo okutuukiriza byayagala era nga lubaale bwayimba bwendikutta bikwata mulala teriyo mpeera gyogenda kusuubira wa sitaani ate bw'amala okukozesa amanyi n'okukuswaliza ddala wanaakukozesa nga mukwano gwo akulaga nga mukwano gwo n'okola byonna n'akubikkirira n'akukisawo nakola nobba n'akutaasa naye olunaku lwakuvaamu tafaayo oba oswala nti tekimukwatako yakozesa sajenti Dono bwe yawamba Liberia akavuka kaali kato ka myaka 28 ne kakwata abasajja abakulu abaali mu gavumenti abakungu ne kabakunguza bwereere ne kabatwala ku lubalama ne kabasimbira okw'emiti ne babakuba sabbaawa ne bafa n'emirambo gyabwe ne bagiwalula mu kibuga Dono yafa naye baamukwata ne bamulaawa ne bamutematema ne bamukundumbya mu kibuga bwereere kati sitaani takyamufaako abaamuwaga bonna ng'Abamerika bamutadde eyo yenkola yani ya setaani kati bw'obanga olina obusobozi Katonda bwe yakuwa kyekiseera oyige okubukozesa mu ngeri ey'okutegeera kyetuyise reasonable application of energy byetugenda okuba nga twogerako olwayo Mukama byatadde ku mitima gyaffe ffenna okutegeera tukola ebintu bingi obusobozi obw'okuleeta obwakabaka bwa Katonda okubeera obw'ekitalo ku nsi kuno tuwulina naye ekyewuunyisa nti n'abantu bebennyini bennyini abasinga tukyali bawambe kankwese ekigambo jeno tukyali bawambe tukola nnyo ebintu bingi otayinza na kuwaako nsonga lwaki tubikola naye tukola bukozi kuba twabisangawo kuba ne gundi abikola ne tuyiga n'okukoppagana ennaku ezo lwe tuyiika mu bisaawe ng'asatu mulumu simanyi oba kuno banaakikola batya naye guno gwe mundi ogusooka Katonda agenda okusiba akamwa tagenda kubaako gy'ayogerera naye era tujja kuyiyayiya obukodyokodyo naye ekibuuzo lwaki tufwaki nsonga ki etuvuga kale ne bwe tutunulidde olunaku luno olwaleero ekitabo ky'Abaluumi essuula ye12 ojja kunsomera olunyiri olusooka otuuke ku lunyiriri olwokusatu ennyiriri zino za bulijjo naye tuwulire kye zigamba Abaluumi Romans 12 verse 1 to verse 3 ngagga nnyo mu bwazo naye katusooka tuzitunulire nga bwe ziri Abaluumi essuula 12 ssebo olunyiriri olusooka nyumirwa nnyo oli bw'abanga asoma n'asoma mu King James kubanga erina kyejjayo ekikwatagana nekitugenda okwogerako ate version yeddala ezimu tezikyogera otuuseewo ntuuse akati gwoba osoma kyenvudde mbeegayirira abooluganda olw'okusaasira kwa Katonda okuwangayo emibiri gyammwe saddaaka ennamu entukuvu esanyusa Katonda okuweereza kwammwe okw'amagezi temufaananyizibwanga ng'emirembe gino naye mukyusibwenga olw'okufuula amagezi gammwe amaggya yoke mukemenga bwe biri Katonda by'ayagala ebirungi ebisanyusa ebituufu olwokusatu kubanga njogera olw'ekisa kye nnaweebwa eri buli muntu ali mu mmwe alemenga okwerowooza okusinga bwe kimugwanidde okulowooza naye okulowoozanga nga yeegendereza nga Katonda bwe yagabira buli muntu ekigero eky'okukkiriza kakati no tukomyawo ennyiriri endala zongera okunnyonnyola naye na Pawulo ali ku engeri gye tussaamu mu nkola oba gye tukozesa ebyo Katonda bye yateeka mu ffe twalaba ku mulundi oguwedde nti Katonda yatuteekamu obusobozi obutaliiko na kigera bunaanuuka ekisawo kyaffe eky'obusobozi kinaanuuka kigaziwa kikula naye kisobola okukonziba ne kibeeraawo bw'obanga tomanyi nkozesa nnungi Pawulo agenda kyenva mbeegerera naye oluzungu ebigamba bwe I beseech you therefore brethren by the mercies of God that you present your bodies a living sacrifice holy acceptable to God
which is your reasonable service. Okuweereza kwammwe okwaki kw'amagezi ng'okozesa amagezi ku by'okola ng'olina ensonga gy'oteekako reasonable, nga tokola bintu bitali reasonable naye ng'okola ebintu ebiri reasonable, nga ne reason eyo togijja buzzi mu bbanga, ogijja mu kutegeera kw'otegedde Katonda by'ayagala bwe biri ebirungi ebituufu ebisanyusa. Si buli kintu ekiyitawo buli kyekyo. Ennaku zino omulembe twamanyira nnyo ogenda ne trends, bagamba trends gwe musono. Ogenda n'emisono si nkola ya Bwakatonda eyo yansi. Ogoberera musono mutindo, muli ku kigaali mulinga abaakadodi, abantu agoberera akadodi, abawala bagenda basunda mabeere n'ogwanda mugobe tebalina na kigendera kisukkakaawo. Mu nkomerero yakyo balaba musajja gwe bambudde nga bamutayirira, ekyo kyokka. Kati ensonga ekulesaawo emmere, ekulesaawo olubimbi. Kugenda kulaba musajja bamutayirira nebuzibanga bakooye nga bakooye batambudde mayiro balinnye ku maggwa bakoze, kubanga akadodi kamusanga oba alina engatto mu bigere si nsonga oba talinaawo waagendera. Tafaayo na mayiro, tebalina na speed meter, tebalina na distance gauge, nyo bagenda bugenzi akagoma kasakabuka nga batolonta ensolo ezitalina ki olunyo olwokubiri. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is good, acceptable, and perfect will of God. For I say, through the grace given to me, to everyone who is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, think soberly as God has dealt to each one a measure of faith. Ebintu byokola bikole ng'ova mu kutegeera olina ensonga ate nga weepima omanyi ky'olina ne bwe kyenkana ne bwe kyetaaga okwongerwako. Eri abaalokoka abataagala kwongerako kirala bo balina ensonga ebwe baalokoka kugenda mu ggulu. I'm sorry for you, eyo tebangako nsonga lwaki walokoka. Oyinza okuyomba ne weevunika kakati noga ne redio yagala ogippe ogyasa togyasa munnange nkulabula takulokolanga kutwala mu ggulu. Pulaani y'okukulokola kukukomyawo gy'ali, oba oli ku nsi wano oba oli tekikola njawulo, enjawulo esinga obukulu okomyewo eri Katonda. Naye yali ensonga enkulu, era mu kulokokaako Katonda yennyini ayagala olokoke, ekyo kimu, naye otuuke n'okutegeera amazima. Eri abaalokoka ne batagoberera mazima ne bakomaawo okyaliko kigula okiwulidde ekyo. Okay, kati tugende ku nsonga zaffe. Watondebwa ng'omuntu, watondebwa ng'oli complete state eya energy. Mu mwoyo gwo mulimu endasi g'otoyinza kunnyonnyola, mu mmeeme eyo mulimu endasi ze tuba tetwogerako ennaku zotoyinza kunnyonnyola, n'omubiri gwo ndasi njereere. Mbadde ntunuulira omuntu engeri gy'atondebwa okuva mu lubuto lwa nnyina ne bwakula ne bw'atandika. Omuntu yatondebwa ng'alina obusobozi obutayogerekeka ne budevelopinga. Tuzaalibwa nga balisaaca. Omwana oluzaalibwa ng'aliko okulisaacinga ku nsi emwetolodde, gwe tokiraba naye atandika okunoonyeza ennywanto n'agizuula by instinct. Bw'amala okulya n'ayiga n'okuweweeta ku bbeere, n'ayiga n'okutuula ku nnyina, agenda ayiga okwawula langi, agenda ayiga okwawula feesi. Kati bw'atandika okulaba n'okwavula buli kyalabako aba ali ku lisaaki, gwe gw'omutangira nti tokwatako kyokya ye tannaba kikukola, ayagala kumanya kiki kino. Katonda atulaga nti atutona ne capacities muffe zirina okubeera developed, zibaamu naye nga zirina okubeera developed. Mu mwoyo gwo waliyo, mu mmeeme eyo waliyo, ne mu mubiri gwo waliyo, bwonna busobozi. Gw'oli kayuniti kalamba ka busobozi. Era okubeera ku nsi kuno ensi n'esigala nga kye kimu, oba osaze oba okoze loosi, kigula toteekwa kubeera ku kyalo nekisigala kye kimu, toteekwa kubeera wansi newasigala kye kimu. Omuntu ne bw'omutwala mu ddungu ayinza okugjayo ekibuga, genda e Dubai wano bakulage, libadde eddungu lyerero okumala emyaka ekiise. Wano Amini we yawambira, adde nsoma ku bigambo bya mugwanange Muwonge, we yawambira
mu Saudi Arabia nga wabi nnyo embeera yaayo nga mbi nnyo bakaliisa babatwala okusomerayo ne baagala n'okuddukayo ng'embeera yaayo mbi nga bali wansi nnyo n'okusinga wano mu Uganda naye kati tuukayo olabe bali super developed kubanga bo mu kifo ky'okudda mu ntalo babadde mu kwezimba omuntu asobola okuzimba ne bw'aba simulokole obusobozi buno Katonda yabuteeka mu muntu sitaani kyava abukunuukiza n'abunoonya n'abuwamba abukozese byayagala obusobozi bwaffe Katonda yabuwaffe tubukozese Katonda byayagala naye mwana wattu sitaani engeri gy'atuwamba ne tubumulekera n'abukozesa byayagala gwokola ebintu ebyo amabaala sitaani si yagazimbye ffe tugazimbye kondomu sitaani si yazikola abantu be bazikola kakati masini ezikola masini bantu be bazikola amasasi sitaani si yagabumba bantu be bagabumba n'emizinga byonna byonna sitaani talina busobozi bwa kukola kintu n'ekimu wano ku nsi kuno okujjako nga yeeyambisizza obusobozi bw'abantu naye abakozesa ate ebintu ebizikiriza bwe bityo nga balinga abatategera nti bye bakola bigana kutta n'abaana baabwe kubanga abajjako okutegeera ne basigala biddoleddole ne bakola ebintu ng'ensonga ze beewa tezina omukazi yasalawo okujeemera Katonda ng'ensonga gya omuti guno gwakwegomba okuliibwa nteeka ogulyako abasajja twemanyi waliwo ayinza okutaga nti omukazi oyo nteekwa buteekwa ayinza n'okutunda ebibanja bwa mukazi naye bw'amala ate n'amudibaga n'amusuwa nti ono yakutunja ebibanja wali ofwaki muyimirira mu miti ensiri ne zibaluma n'ozeekuba ne weetakula olulala bisanyo ebyowalampa naye obuuza nti kyofwaki ogenda okudda engulu bweti naye nga ddala obadde ofwaki kigula sawa obusobozi obwo buli munda mu ffe tebuliiko kigera kaakati budevelopinga bukulaakulana mu biseera n'enkozesa waliwo kye bagamba nti practice makes perfect kaakati obusobozi obuli mu ggwe bw'oba tobukozesezza obumma okukulaakulana okweyongerayongerako bwe tusoma ku mwana ono Yesu mu njiri eya Luka essula ey'okubiri olunyiriri olwana olw'ataano-mu-ebbiri n'essula ey'okusatu olunyiriri olw'abiri-mu-omusanvu nokanziddemu kuba tekigenda zisoma ngene ngenda kuzoogerako bwogezi Luka essula yakubiri olunyiriri olwana n'olw'ataano-mu-ebbiri ezo zoogera nti omwana n'akula mu kigera ne mu magezi ne mu kuganja yakula ebintu ebyo by'obusobozi obwali mu ye bwakula yayongera okudevelopinga okwogera kwe n'okutegeera kwe n'okulizoninga kwe alyoka atuuka ebiseera okubikozesa nga abikozesa mu kutegeera byakola nga bitegeerekeka era ku myaka 12 bayibuli ekulaga nti yali developed ekimala bakadde be ne bamutwala mu Yerusaalemi bwe bamaliriza ne bamulekayo bamwerabira tebamanya wawaali bagenda okumunoonya bamusanga ali mu yeekaalu ng'amazeemu ennaku 3 atudde awuliriza baprofeesa b'ebintu ng'abasimba ebibuuzo nga nabo bamusimba ebyabwe nabali abaali bamubuuza ebibuuzo be yali abuuza ne basamaalira n'okutegeera kwe yalina yali developed n'addayo eka ne bakadde be neyeeyongera okukkakana n'ayongera okudevelopinga n'afuna n'okuganja mu maaso g'abantu yaganja atya ng'enkola ye ey'ebintu eraga reason eyawukanye ku y'abalala n'ayingira mu buweereza ng'aweza emyaka nga 3 naye mu myaka egyo 3 gyokka okuva ku 3 okutuuka mu 3 awo we yafiira Yesu alaga okutegeera kwe n'enkola ye ey'ebintu nga akola bulungi nnyo n'okusinga abantu ab'emyaka 8 era bw'oba omusomako oyinza okuga nti osoma ku muntu omukulu w'emyaka 7 nedda tusoma ku kalenzi kato ka myaka 33 n'enzigirayo abavubuka b'ennaku zino ku myaka 33 olabe ebimenke biyita mu 10 tebimanyi bakadde baabyo tebimanyi bakulu ku nsi tebimanyi nkozesa ya ssente tebimanyi nkwata ya budde tetumanyi kwegyo emyaka era kyebaga nti if you are a fool at 40 you are going to be a fool forever obukeera ennyo woweereza emyaka 4 nga obusiru bukuweddemu naye abasinga tutwale ku myaka 6 7 tukyawuuna buwunyi nga nnanga okola ebintu nga tena nakabuuza Yesu ku 12 yali abuuza ebibuuzo waliwo andese mu kkoona awo
abantu okubeera nga oli wakulema okubuuza wagaana okubuuza abakugyeko okutegeera naye nga tukikola nnyo ne mu kkanisa somebody shout haleluya amina kuba amina nene kwegamba oli omuggyako okutegeera n'okubuuza kubanga byogera byonna sigamba nti opakira bupakizi mu nsawo oli omuwaayo omwaganya n'abuuza naye omuggyako okubuuza oba omuwambyeko okutegeera ddala akati bannabyabufuzi bakikola nnyo n'abalala banabikola ne mu masawo babikola naye ne mu kkanisa tukikola enkola ya bwakatonda omuntu omuggyako okutegeera kwe tuleka abuuze era ndowooza mukama waffe yali ng'ayigiriza yakikola nnyo baabuuzanga n'abaddiramu n'abagamba temwakitegedde ndowooza bawuliriza bayinza okubeera bajuliza twakiffe mu kkanisa tukikozesa nnyo oba amiina ennene shout haleluya kwegamba biro bikanje ebyobwakatonda naye yakijjako abantu okutegeera era abantu bakuba amiina kubanga kyemmanyi amiina kigatta enzikiriza nyingi kitegeeza nti nno ntegedde kyogamba kibenga bwokoze eki kibenga bwogamba bakitegedde naye sikitegedde kati nkubisa amiina sikitegedde kitegera okubisa amiina yaki ese amiina tebakakankate naye buli bwotegeera ekintu kyennyini olaba omuntu nga n'omutwe agunyeenya akulaga nti ategedde kyagera ki kyebabadde bamugamba ese tulina nnenyiriri endala nnyingi nga mu Peetero ekisooka essula ey'okuna olunya olusooka okutwaka ku lwokutaano Peetero agamba abakkiriza nti kaakano tutambule nga twetegese nga tukola ebintu mu ngeri ennungi ebbanga lye twalina nga tunaba kulokoka lyatumala okweyagaggula kwegayaggula okukola ebintu ebitajjansa bingi kaakano tukyalina budde bwa kukola ebyo tulina okukola ebintu n'okutegeera ne ne twabikolanga nayo beebuuza ki ekyatutuukaku ne batujereka netujereka nga tokyakunywa abakazi nga tokyabakwana nga tokyagenda mu kitabu gundi wasirwala naye bo be baasigalayo mu busiru tetwavaayo kaakati beewuunya engeri gye tukolamu ebintu bino mu Bagalatiya 5 olunya 24 n'olugamba nti naye abo abakristo baakomerera omubiri n'okwegomba kwagwo tetukyakola bukozi bintu nga tulendi nti kuba gwe musono nedda tusooka nitutula nitulooza nti kino kikola amakulu tetwagendanga mu night prayer nze buli mande nga nsula mu night prayer buli lwakusatu nga mbeera mu night prayer na buli lwakutaano nga mbeera mu night prayer nga tekiina makulu naye ne tubeere nga tuwokkana tusaba tuleekaana tumenya sandikatutane ate okulaba nga n'amaka gafa n'emirimu gyatandikirawo okufa wasuze otunula ate bwobanga asimagiramu balaga temwazze kwebaaka ne mutunula notwagendanga tutudde mu baasi tukomawo enkinda ogenda okugira bwoti nga wasumagidde muli nakawa manye omuntu abadde mutulo otungi otukka nosooka weebuuza oli disoriented tomanyi nawaji oli tutwala eddakiika nga 2 oba sekendi nga ziri okudda engulu otega nti tuli nakawa n'otunula newekazakata n'otunula muba mutuuka ku sipeca otulo nga tukubase ogenda okuddamu nga baasi eri ku siteegi enkindamu mutuuse kuvaamu kati bwoddayo eka eyandibadde agenda ku mirimu okole osooka kwebaka ate bwe twamalanga okwebaka akati ku ssaawa nga 5 awo otukuweddemu totandika okukola ebifaananyi olina oda naye oba tonana kugituuka wogituuka nokigandi ku ssaawa 7 tulina okubuulira enjiri ku paaka n'obissaamu engato ne mugenda n'obuulira enjiri n'okoma obwavu ne bulumaffe nenyumba nebutuluma kuba twakolanga emirimu tetulina amagezi obudde obwokukola tuli mukwebaka obudde obwokwebaka tuli mu kusaba paka kanisa yamwoyo nnyo mubiri mwereere kubanga bye mukola tebirimu ki magezi okusaba kubi edda mukikole reasonably abantu balina okwebaka era omwemo temwagala kwebaka babeetodde nabo tebagala kwebaka eyo nvuddeyo kakati yesu ono emyaka gino tumuwanye nti ku myaka 3 yalina full possession y'ebyo ebiri mu ye obusobozi bwonna yabulina passion ye ng'agirina eyo passion ndasi ya mu mwoyo ng'agirina amanye ekyamuleeta ku nsi emotions ze ebimukyamula ng'amanye okufuga okukyamuka kwe yeefuga ekimala nga alina will power ng'asobola okusalawo kino kyegenda okukolera ekyo kyakola
abamu tusalawo leero ate enkeera ne wejjusa n'okikyusa nga nabikyusizza physical body yali mubajji physical yali healthy ng'asobola okukozesa omubiri gwe bw'atyo n'apurezentinga ebyo katonda byeyamuwa okukola n'agenda ku Yorudaani yeetwala ne bamubatiza n'avaawo n'atwalibwa omwoyo muzimu okukebebwa Setaani omubiri gwe gwasooka okubeera subjected ne gummibwa emmere n'agamba nja kubeerayo nga nnoonya kitange kyakola kikyayagala ebikemo n'abiyitamu n'alaga nti yeefuga bayibuli gandi n'akomawo mu maanyi ag'omwoyo oba tasobola kwefuga amaanyi g'ag'omwoyo tegaba nawo n'omwoyo mutuku talina kugakozesa kubanga akozesa ekintu ekinafu obeera nga Samusoni amaanyi gakugirako katuuti naye bwoddeeno mu bulamu bwa bulijjo nga gugwamu oteeka okuba ng'olina okwefuga you have your faculties in control ng'osobola okwefuga kuba nno tuli mu lutalo ate tuli mu services ebintu bino katonda yabituwa obusobozi yabukuwa munda mu ggwe obukulaakulanye ate obukozese mu ngeri ey'okutegeera reasonable application mu bulamu otuukirize katonda by'ayagala yabikuwa otuukirize katonda by'ayagala era ekiva mu muntu akozesa reasonable application tulabamu kyetwandiise intelligent services otandika okukola ebintu n'oweereza abantu nga basiima abanoonya okuganja ekitugaana okuganja kikirala tukola tebirina makulu abantu babijerega tebabirabamu tekiyinza kuganja naye buli lwokola ekimaga nti ekyo kirimu ensa ofuna okuganja omwana omulenzi ono yaddeyo n'agondera abakadde be kuba kyekyali kyetagisa mu biseera ebyo okugondera abakadde be era n'akola ekyo he applied his energies okukola ebyali byetagisa mu biro ebyo era ebiro bye byatuuka yokaana n'ateeka okulangira nti azze n'avaayo n'agenda ate atandika okukola giri era bwe yagiwa obudde bwe yagiweera ddala obudde bwe bwonna obwetaagisa n'akola okutuukiriza katonda kyayagala obusobozi buno baabutuwa okukola katonda byayagala ebintu katonda byayagala twabyogerako bigwa mu bitinga bitaano mulimu what he wants katonda kikyayagala how he wants it engeri gyakyagalamu where he wants it wa gyakyagala when he wants it gi lwakyagala ne why he wants it ne lwaki ekyo kyayagala Pawulo kyagala kati obusobozi mwefuge mwekuŋŋaanye mwalokolebwa kaakano emyoyo gyammwe tigikyali mu kibe muyimirire butengerera muyimirire mu bifo byammwe temubanga kaawa temubanga adamu kaakati you have full possession of yourself and your energies mwerina kati mutandike okuwaayo ebintu bino okukola katonda kyayagala naye nga muva mu kutegeera sooka otegeera ayagala ti Yesu yategeera nti ssaawa zino bamwagala kubeera Betelekemu oba Nazaaleesi ng'agonda n'addayo n'agonda n'akola ekyo kuba ekyo katonda kye yali ayagala ku ssaawa eyo bwe yandigenze ku Yorudaani okubatizibwa wadde yali akimanyi nti kyali kijja bwe yandigenzere ku myaka 12 yandisanzeyo kana abatiza yandisanze tabatiza tanaba kubuuka kubatiza kiraba yagenda nga mu kiseera ekituufu nga waliwo ensonga entuufu emututteyo era n'akola ngayo ebintu ebituufu ebijja mu mbeera era ng'alina ensonga lwaki ebyo byakola naye sanga lumu ng'ayingidde Nazaaleesi kyeyakulira n'ayingira mu sinagoga olunaku lwali lwa sabbiiti lwali lwa sabbiiti lwe lw'omukaaga wano mu nkola eyaffe Saturday n'ayingira eyo mu sabbiiti y'Abayudaaya n'ayingira mu kuŋŋaaniro n'atuula ng'omuntu azze bulijjo okuŋŋaana teyabagamba nti mumpe ekitabo bo ne bamuwa ekitabo bwe bamuwa ekitabo n'amanya nti oke waliwo ekituukiro lwale n'anoonya ekituukirira mu matu gaabwe mu kaseera ako teyasoma Zabbuli 22 nti bakomerera emisumaali mu mikono gyange kuba ye tanaba kutuukira n'asoma Isaaya 61 akatundu akagaa nti omwoyo wa Mukama ali kuki kunze olaba yali ategeera amanya application entuufu y'ebyo byali era n'abyogera leero kino kituukidde mu kuwulira kwammwe yali mu full control Keneza yali yeefugira ddala bulungi ng'amanyi ekyokukola yali awaddeyo obudde okudevelopinga okukulaakulanya ebintu ebiri mu ye omusajja ono atandika okubuulira n'ayogera ku musizi togamba nti yalootanga biroote yatunuulira abasizi n'adevelopinga capacity intellectual capacity abamu tumanyi kuva mu nnyumba yo kugenda ku mudaala gwa katale n'okomawo neweebaka
wakati awo tena byolaba tena byoyiga nze siri munnabyabufuzi naye bwongamba nnyonnyola ebyobufuzi nsobola okubuulira ensobi zaabwe kuba tekyantwala nga kigaali ne bwojja ng'oyimba n'akuwa sabbuuni n'akola enguudo byogere naye si gwosoose okubyogera kati njiza abantu be bafaanana kuba baagala ebintu bajja kutubulya buli kirungi kyonna naye bottom line bajja kukola ebibali mu mitima gyabwe kati nze nyanyi okufunira omuntu entasi ekiki ddala kyali bwe mba naawo akalulu ekyo kyempa kubanga kyajja okukola naye wanansuubize n'omusajja agenda n'akwana omukazi nja kutwala emaka nja kukola nenankani naye omukazi awanga mujega akkiriza byonna atalina amagezi akkiriza buli kyakola ki tebamugamba naye omugezi yetegereza nti onaŋŋamba naye nga tegyambadde yalubege emotoka anaagigira ddi namutunuulira byanyumeyo natalina purojekiti gyanyumyako wabula kunyumyako twadde mwanzena amutwala mu dansi mwe naddamu eri kati tajja kubeera productifu onootuuka eka ekibadde kimujja ne kimuggwako ng'atandika okubeerayo enyini kyali kubanga muntu wa ndongo yakujja mu ndongo ajja kwetika akusuula awaka addeyo mu ndongo oyombe akugendi kati obanga tokyayagala genda ono baakusibawo kuba ekyali kimujja kyakola ki kyaggwa kati anoonya balala akinga lubaale gwe yakumala kati akutte bulala gula watamu ndyoke nkomewo mpunzike wali wakyankutta omugamba wakyankutta omugamba yatuwa okukola ebintu n'okutegeera olulala wali okiyigiriza ekintu kye tuyita okuloga fe tulowooza okuba ti kwegenda mu ssabo n'ologa omuntu naye okuloga kwe kujjako amagezi n'okola ekintu sina amagezi go okuloga oli ogali gundi amulozeeroze amulese mukasala kkubo akujjako okutegeera akukola n'akulekako akatini bwekati nakyo bulaba nabyabufuzi balaba ennaku zino tebaagala nnyo tumanye bisingawo kyoba olaba ne kampeyini bateekawo za biseera bitono ojja kumanya ebingi kakati bayibuli wali bwega nti ayagala tulokoke si kyokka tetumanye namaki n'amazima kati okumanya kya mulundi gumu okulokoka okera kumakya n'ogamba nalokose n'okkiriza mukama waffe naye kikutwalira akaseera okumanya amazima weetaaga okuyikirizibwa weetaaga okutunula weetaaga okumanya weetaaga okutegeera weetaaga okwebuuza eso kati bw'otokola bwotyo olyonoona obusobozi bwonna katonda bwakuwadde n'obufuula ensonga kati katunzike n'ensonga pawulo bw'awandiika nti mbeegayirira okuwaayo twagamba toyinza kuwaayo ekyo tolinaako kompiro nekitegeeza amaze okukulaga nti kati wasumululwa olina kristo oli wa ddembe tokyafulibwa kibi nakuyaayaanaako okwensi atokyatwalibwa n'ebyo kaakano you have control of your faculties weewulira weemanyi weeraba weekwatako kaakati ekiddako kiki waayo obusobozi bwo okukola katonda yabukuweera kubanga yabukuwa lwa nsonga bw'obeera omuwambe n'obusobozi bubeera buwambe bw'obeera omuwambe n'obusobozi bubeera buki buwambe bwe bakusiba mu kukomera n'obusobozi wabusibye muki mu kukomera mukulu butale yali ambuulira omwami omwe yawa ku bujulirwa ye nga obugagga yabujja mu kukomera yali mubbi naye bwe baamusiba ne bamulimisa amagezi gamuddiramu eyo kati nnima bibanja byabalala bwe baamuta n'akomawo eyo yafunamu ekyamagezi n'obusobozi ne babuta n'akomawo n'alima n'agaggawala buli akuwamba akuwambye n'obusobozi bwo kaakati amaanyi gano obusobozi buno endasi zino z'olina mu katonda bwe zibeera misdirected zifuuka disaster obuganga bw'omala nagabuyibwa mu kyoto bufuuka buzibu naye bw'obuteeka buteeka okukolera bufuuka sasi bukuba essasi ne litta ensolo eyingiri emmotoka eyo maanyi neereere naye bwetebaako dayirekita etomera neereeta ebintu maanyi obusobozi buno bw'amaanyi nnyo nti bwe butabaako kuluŋŋamya bufa buleeta obuzibu ate bw'obuzibikira omanyi kibayita okuzibikira omuntu bwakuteeka ebiwero mu kamwa osigala kuwuuna buwuunyi toyinza kuvaamu kigambo kitegeerekeka
oyagala okwogera nga bakutta omumwa kaakati tukikola mu makanisa gaffe tubakozesa ebintu bingi nga twabateeka ebiwero mu kamwa kambuuza ebibuuzo nga bino tubadde tukalanira okukuŋŋaana njagala abali eyo temu oba munankubira si mumunankubira mwe munaalaba lwaki tukuŋŋaana nkibuuziza obukristaayo bwonna lwaki tukuŋŋaana nsonga ki ojja kulaba kugenda ng'oyitayita nawe onoobuuza lwaki tukuŋŋaana abantu ensonga entuufu tebagirina kubanga amadiini gaatugeera nti olunaku lwa katonda mulina okukuŋŋaana mulabikeko mu maaso ga katonda era tujja nenyiriri ojjanga mu nnyumba ya katonda tojjanga mikono myereere kaakati kabuuze n'ekyokubiri lwaki tuwaayo ensonga abantu tebagimanyi kubakitwasangibwa kiweebwayo era afuduka waka n'anoonya ccenji eyasigaddewo atwala ekiweebwayo kubanga atuusa mukolo ku lunaku esebo nkuwa ekirala bingi n'ebibuuzo kugira lwaki okola byokola bw'oba talina nsonga etegerekeka buuza bw'obabuuza ne batakuddamu then abo bakuzibikidde oba ne bagaana okubuuza abasinga mu makanisa bw'omutandika okubuuza ebibuuzo naye ekimu ekyekumi kino tuwaayo kyaki nga bagandika otandisa okwonooneka naye tonayonooneka oyagala kumanya kubanga wava mu nsi ey'obutategeera n'ojja mu nsi ey'okutegeera kati oyagala okukozesa obusobozi bwo reasonable kuba buno katonda yabukuwa kukola byayagala kati olina okunoonya kino kye muŋŋamba okukola katonda yakiragidde yakibanja waba si yakibanja kuwa amagezi n'esente zo sigala nazo oli bulungi nnyo olina embalira maaso ga katonda etegereko okusinga abadde azigabagaba n'oziwa bano bano bakola ebyabwe bano bazimbye nankani bazimbye simanyi nankani bazimbira katonda ennyumba katonda talina kwabanja kumuzimbira nnyumba ku mulembe kuba takyasula mu nnyumba z'amatofaali naye tubagamba netuzibajja mu bukadde n'obukadde oli naagala nenyumiza n'okwenyumiriza nze nazimba ekkanisa eyo ekyo wazimba kizimbe tolina busobozi bwa kuzimba kkanisa naye baakuggyako okutegeera ne bakugamba nti ekizimbe ekkanisa ate tobuuza lwoli kibuuza nga bakugoba nkuwa ekiraza bw'obanga tosobodde kubeera ekyo katonda kyeyakutonda okubeera kino tekitera okubaawo ebintu bino ebiri munda muffe obusobozi buno pasonizi zaffe sitaani zasooka okukkatira omwana eyayagala okuyimba wagenda okuweereza emyaka 10 nga bakadde be bakimujja mudda n'amasomero gakimujja mudda buli lwayimba baagala kukuba mukube bo baagala akole ebyabwe sitaani atupanga okukolayo ebyayagala ate bw'akuleka n'okola ekyo kyoyagala oli muyimbi akufuba okulaba nga akumisdirectinga oyimba ebitazimba era ekyo obusobozi obuli mu ggwe bube nga bukozesebwa lwa setaani kaakati buli bw'obanga ekyo kyoli tusobodde kukibeera munda otandika okulaluka ofuuka hopulesi olaba nga tewali nsonga yakubeera mulamu ekivaamu ku ekyo otandika okulaluka omuntu alumwa alumya abalala waliwo yagamba asking people at others kati sitaani ali mu kaweefube bulijjo okukkatira obusobozi bwaffe oba okubukyamya okole ebintu ebirala nga tatuwa mwaganya gwa kubuuza naye abantu abalina okutegeera abatandise okwefuga babuuza ebibuuzo kino tukola kyaki kati n'alyoka azuula engeri gyeyeetaba mu kintu ekyo okuweesa katonda ekitiibwa bw'obanga kyokola tonnabapakasani katonda kyayagala sookweyimirize oddemu okutegeera noonya okumanya noonya okutegeera olyoka okola reasonable application obusobozi otomala gabuteekayo sente zo tomala gazisika buli woolaba tomala gabeera buli saaviisi beera ne reasonable application buno obusobozi katonda yabukuwa kutuukiza byayagala si gwe byoyagala si sitaani byayagala nze desire yange kwe kukola katonda kyakola ki kyayagala kati tomala gankozesa bintu nga ddole so ekigambo kimu bibiri tuve ku mpewo obudde bwaffe bwebwo oliko weeyogedde ennaku nti abantu bababuuza nti tukuŋŋana lwaki nti lunaku lwa sande lwa katonda waliwo oluganda yansinga nanga tuvudde ku sande mukuŋŋaana nangamba nti gobe okulenye neggulu likulenye katonda kufa mulungi twakwebaza puroguramu za nakuwa kitiibwa nkwebaza mukama olw'ekigambo ekyo nsaba buli akiwulidde kirowoozeko kifumitirizeeko okijjemu amagoba mu linnya lya mukama waffe yesu omuntu atabangusa omwoyo
eyo yebadde program ekyomuliro kya mukama waffe wano ku Spirit FM 96 katanyaza mukaaga. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu 0775959237. Mukama akuwa omukisa. Tukwaniriza mu program ekyomuliro kya mukama waffe n'omusumba Sabina Kaggwa wamu ne Peter Kigula wano ku Spirit FM 96 katanyaza mukaaga. Mukama yeebazibwe. Amina sebo. Tukomyeyo ku Spirit FM 96 katanyaza mukaaga olunaku lwa kusatu. Mu programu yaffe emanyiddwa nga ekyomuliro kya mukama waffe. Eyo bannaffe abaakagigwako obugwi emaze n'emyaka 12. Naye nga tuli mu mwaka gwa 12 nagwo guno gutolontoka okugwako. Mukama atuwadde omukisa okuweereza eri abantu be ebintu ebituzimba ffeffe n'awamu. Abaweereza tetusigadde kyekimu. Nzikiza n'abalala bangi abagiguddeko n'ababadde bagigoberera baweereddwa omukisa. Mu studio no sirinze ka mu studio yaffe ey'omulembe guno ndi ne muganda wange Kigula Peter. Nyakola musabwende bonna abakola okusenga bagenderete okubeera ku programu eno mwensonga enkulu n'abo abagiguddeko tubasaba basikatiremu katono balindeko eddakiika nga ziizo tulabe Mukama byateesezza byatugamba olunaku luno olwaleero. Senga wange Eniya Nalukwago nga bulijjo empango giri era nkutumidde nnyo. Nja kutumira ne ku mama wange Anne Makerere n'ennyumba yonna ya taata wange Katumba Wamala. Mwanyinaze Patience nkutumidde nentumira omwami n'omukyala Musisi Makerere awo. Muganda wange Ahabyona simanyi bw'olinde nakubirako kasimu nemmanya bw'oli ennaku zino. Abooluganda abali okumpi n'abali ebunaayira. Mwanyinaze Noel Byalugaba ennamutambe eyo ne Harriet Fatukema. Abo nno bali wala kyenva mboogeraku waliwo tutakyawuliza 285 bali eyo mu Busoga. N'abooluganda gye musaasaanidde abamu be tutawuliranga nako. Muganda wange Faustin Bago ali mu Jjinja omwo naye Mukama amukozeemu omulimu omulungi ate naffe n'atukolamu omulimu omulungi. Kati niba simenyeeko mutegedde nti ensi yaffe tugimanyi tugezaako girondoola bano tuboogerako kubanga twagala okubaleetera ekyo. Mwanyinaze Jalia ne Pros mbatumidde mu ngeri y'enjawulo. Musawo Beeka n'omwami Ssennyonjo baali kuno oba ali eyo gy'atera okubeera n'eyo gye muli yonna Mukama abambe. So akazindalo nenkakuwa. Nsebo naye nkwegasseeko nga ntumira abooluganda bonna gye basinze okubanga bawulira obugazi bw'ensi eno. Bannaffe bakozi bannaffe Mukama waffe Musumba Kamya nkutumidde sebo. Nange mutumidde kati nnyo. Twadde twogerako naye. Kamya ow'erugoba. Kuba tulinawo nnyo Kamya. Sebo. Ninawo n'abalala bakamya abawerako naye abo bwe bateyogerako. Musumba Ofumbi, Musumba Kyobe, David Senfuma, Musumba Sentongo Ekyungu nakusabye onkubireko bw'oba owulira. N'abasumba bala mwenna gye musinziira. Muganda wange Butayi, weno we nkwogerako okiikirira abaawo bonna ku bbowa. Abeebunaayira Peter Dongo, Mark Loocha wamu ne Ezera. Abalala be simanyi manyiiko abo. Atusabe. Katonda affe omulungi atalina kyakunenyezebwa atulamu kutangala kutasemeka. Tugulumiza okusinga ebigulumizibwa tukuwa ekitiibwa okusinga ebyekitiibwa. Nze kuweerezebwa kuba tumanyi nnyo ne olw'ekisa kyo. Tusaba obeere mabega w'ekigambo kyo kibuluke mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Kitangule obulimba Sitaani bw'azze atulimba ate kisimba amazima g'abamali atambulemu. Tuwayo abawuliriza n'ebyo balwana nabyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amina. Programu ekyomuliro kya Mukama waffe ziri ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'e11 omwaka 2022. Nzikiriza nti ekkatala Katonda lyatuwadde okuggusa omwaka agenda kutubeera ne byonna ebyetaagisa okuliggusa. Nkiddamu agenda kutubeera ne byonna ebyetaagisa okuliggusa. Tegubadde mwaka mwangu naye mu mwaka nga bwe gutambudde Katonda mwatukozesereza mwe bannaffe abali mu ffumbiro naffe bwe tufumba nammwe n'abali mu ddiiro abalya ne tuba nga tulina omwaka gwe ngamba nti mulungi. Era omwaka guno nga guweddeko nzikiriza nti wajja kubaawo enkyukakyuka mu bulamu bw'abantu abagoberedde ebigambo bino olw'obukulu bwabyo.
Katonda buli lwasiga ekintu naddala ekigambo kye muvaamu ebibala ebikifaanana. Nsuubira okulaba omulembe gw'abakristaayo abatakyali bannaddiini. Bwe ŋŋamba abakristaayo siri ku Anglican Church, ŋŋamba abantu abakkiriza Katonda mu Kristo Yesu. Abo Bayibuli egani eyo gye baasookera okuyitibwa abakristaayo, kati ennaku zino baakisaabulula naye nja kikozesa kubanga mwekiri mu Bayibuli. Abalokole tekiriimu nnyo ng'abakristaayo oba abayigirizwa. Bino ebirala bizzi, na biri byali bizzi bye byajja mu mirembe gwabyo, naye biri bibi nnyo mu Bayibuli okusinga bino ebiri muno. Kuba bw'obuuza kati abakristaayo baakakalo nti oli mulokole, agati ali siri mulokole naye ndi mukristaayo, tekisoboka okuggyako ng'ekintu mwakisaabulula. Abaali abalokole be baayitibwanga abakristaayo. Edda abaali nga abalokole be baayitibwanga abakristaayo, era olusi baabayitanga ab'ekkubo. Kati tuteeseemu obungodiya bungi ne tufuuka kino nakiri ekiri acceptable. Kasita mubanga mutegeera ki kye mwogera. Bwe babayita ab'ekkubo bategeeza ki? Abo abaazuula Yesu Omunnazaaleesi okuba nti ye Kristo, era oli ekkubo Katonda lye yabateerawo okudda gy'ali. Ne babayita Abanazaalaayo. Aye gwe bayita Omunazaalaayo oba Abanazaaleesi, era nga babakuusakuusa enkolagana yaabwe ey'akalibobbo gye baalina ne Yesu oyo ayitibwa Kristo. Era gye baakoma okumudedeza ennyo n'okumwogera akate nga n'abantu bamutegeddeko ne babayita Abakristo oba kye tuyita Abakristaayo. So toyinza kubeera Mukristaayo atali wa Kristo. Era bw'oba otambula otyo ng'osaatuuka busaatuukusi mu nsi, ekyo ekigambo kyakuyita ekyo baakukiina nnyo. Kubanga tokiri era tekikola mu bulamu bwe. Era emigugu gy'abantu egisinga obunene kubatikka bintu bye batategeera. Wiiki singi ezisigaddeyo omwaka tugumaleko. Naye bwe gunaggwerako ojja kubanga okuŋŋaanyiza ekikumala okuvaamu oba nnyimba oba bitontome oba services, ebintu by'ogenda okukola nga omukkiriza nga birabika, ng'osobola n'okuyingira mu maaso ga Katonda ne fayiro ejjudde ng'okandika kati fayiro yange bino bye mbadde nkola. Kuba buli kinoomu twayoga wakati awo twayiga ey'okuwaayo embalirira. So si bintu byaku kucakala bucakazi ne weetuuma erinnya n'okola bw'otya omaliriza olunaku lwo n'omwaka ne guggwako n'obulamu ne buggwako ne bayimba nti amaze fayiro yojereere emuli kantu. Kakati bano abakukiina nga bayimba nti amaze ebiri gye batayinza nakunnyonnyola mirimu ki. Ebyo kyekiseera ggwe olabuke obiveeko. Gye twasookera twagamba ku muntu maani ne tusema ku ggwe ne tugamba eddiini oba sitaani kyatukoze okuyita mu madiini. Bino ebigambo biringa ebikambwekambwe naye bya Bwakatonda. Sitaani kyatukoze okuyita mu madiini kwe kutulidyusinga n'atufuula abantu abakwata ennaku n'emikolo. Era omwaka guno Katonda atukubye COVID, alese COVID n'abantu kuba abadde amumanyi era akyakusobola okujjawo. Naye COVID abantu etandika okukaaba ffe ab'enzikiriza batuggulewo, tuludde okuŋŋaana batuggulewo kubanga twamanyiira ennaku n'emikolo. Paasika twagiriira waka ne kituluma